badira akuli okumpi ennyo ne bamuta ne bagenda bagamba abantu ntolaba oyo munnaffe tukolagana naye tulaba nti ne mukwano gwe edi mutwe yetu twamutadde yateseza naffe ne badira omulenzi omunaku naku ye ne bamuta ali prominent naye owamanyi manyawo ye ne bamuta John Bosco Chibalama Edi Mutwe released. Achileo. John Bosco killed. Achileo released. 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 John Bosco afideo. Olivia Rutalia retained. Kati mubantu bo bano. Na kuchanga changa. Sache tulina kola. Tulina kuteka wo pressure emu. You are not supposed to arrest anyone. Tori na kuata muntu wa fenomu in the first place. Okuja kwangu ise mu mateka. Era na eno muoze sa mu mateka. Byokoze byonna ebirala after that tebitukwatako. Era ne president wa fe ya kigambi. Fete tufayo ngeri muntu obaba mutadde batya. Che tufayo ba mutadde. Folwalela kireo ba mutadde. Kitufu yabadde atekwa na kutebwa yesterday. Era tubabuza na babuza nti lwaki mwamukwata in the first place. Era ebagamba nti tumukiriza yeeyimirirwe. N'abalala balina okweyimirira kuba dembe lyabwe. Dembe lyabwe tolina gw'oyambye. Oli mugambe tolina ky'otugamba oba akirewo omuwadde bailo n'ekyo kibi nnyo kubanga wali okutena waaki. Neka kati bajja tuzanyiranga ku bwongo bajja ne bakwata ono oyo ne bamuta ne bakwata ono oyo ne bamuta oyo ne bakwata ono oyo ne bamureleasing ate nkya ne byona ne bajja ne batandika okutuzanyira ku bwongo propaganda ono bamuteeka mu sente nyingi nnyo eno enkola yaabwe bagiruddemu